okutandikira mu masaza kya Ddondo ne Busiro munnamateeka w'akakiika k'ebyokulonda Eric Sabiti atunulidde ebikalu mu maaso g'omulamuzi wa kkooti enkulu Isaac Mwata etudde enkya ya leero ku Twedi Towers mu Kampala oluvannyuma lw'akakiika k'ebyokulonda okulemererwa okutuukiriza okusaba kwa bannamateeka abamu na DP Vincent Kayanja Dipo kwe baakola mu maaso g'omulamuzi nga 18 ogw'omunaana okubafunira empapula kwe baalangirira Fabrice Rulinda nga mmeeyo w'ekibuga eky'Entebbe. Munnamateeka Eric Sabiti okutunula ebikalu mu kkooti ya leero kiddiridde munne Hamidu Lugolobye yatuula mu kkooti eno Sabiti ewedde okweyama nti akakiiko k'ebyokulonda tekalina nkenyera yonna okuwa bannamateeka ba Kayanja empapula ze kaakozesa okulangirira omuwanguzi eza DR Forms okwalangirirwa Fabrice Rulinda ku bwa mmeeya n'ez'aba kansala abaalondebwa ku olwo nga 25 ogw'olubereberye omwaka guno. Mulutula lwa leero bannamateeka ba Vincent Kayanja Dipo okuli Samuel Muyizi Mulindwa, Richard Rumu Kizito ne Kenneth Paulo Kakande basoose kutegeeza mulamuzi Mwata nti akakiiko k'ebyokulonda kaagaana okubawa empapula kkooti ze yabalagira okubawa. Omulamuzi n'abuuza Sabiti kino ekyabagaana okukikola naye ng'amatama ntengo okutuusa lw'asabye omulamuzi kkooti eno esooke ewummulemu eddakiika 3 ng'akaseera kano kabadde kakwebuuza ku bakulu mu kakiiko k'ebyokulonda ekyabagaana balemesa okukola kino. Omulamuzi Mwata awuliriza okusaba kwa Sabiti Eric n'ayimiriza olutuula lwa kkooti leero okumala eddakiika 30. Kinajjukirwa nti akakiiko k'ebyokulonda mu disitulikiti ey'e Wakiso nga 26 ogw'olubereberye kaalangirira Fabrice Rulinda ku bwa mmeeya bw'ekibuga ky'Entebbe kyokka newankubadde yalangirirwa era n'atuuzibwa n'okulayizibwa nga mmeeya obuwanguzi bwe bwawakanyizibwa munnakibiina kya DP Vincent Kayanja Dipo era n'awawabira Fabrice Rulinda okwekobana n'akakiiko k'ebyokulonda ne banyaga ku Vincent Kayanja Dipo obuwanguzi bwe ne balangirira Rulinda ye gw'agamba nti yakwata ekifo kya 3 oziweredde essaawa 5 kkooti enezzeemu okutuula naye nga mu lutuula luno abawawabirwa bombi Rulinda Fabrice n'akakiiko k'ebyokulonda bakiikiriddwa bannamateeka baabwe okuli Isaac Kasali Mugerwa, Kireya Kahunde n'ejjola mu Ssebuliba abaakaddwa nipata na Zadvocate School wa Rulinda ate Eric Sabiti yaliwo ku lw'akakiiko k'ebyokulonda. Musaza kyaggwe kyaddaaki olukiiko lwa disitulikiti ey'Ebuikwe luyisizza ekiteeso ekikkiriza disitulikiti eno wamu n'abaddukanya munisipaali ey'Enjeru okugaba n'ensimbi ez'omusolo ze basolooza okuva mu mabibiri ag'amasannyalaze agali ku muggakiiro okuli Bujagali ne Eskom ezibadde zimaze akaseera nga zibeerezezza ebikyanga abakulembeze. Ensimbi zino eza royalities zibadde gye buvuddeko ng'abakulembeze bombiririza abaleetera obutakwatagana ne batandika okwogera gana ebisongovu nga buli ludda lugamba tilwe luyina obuyinza okutwala ensimbi ezo. Ekiteeso kino kyanjuddwa nnyini ntebe wa disitulikiti y'Ebuikwe Kanabi Jime kyokka nga kisoose kubaako kalumanywera nga bamu kubakiise basimbe kkuuli ti ensimbi zino ziyina kuba za disitulikiti nga teziyina kubagabanyizibwamu na munisipaali ti kubanga disitulikiti tekyalina bifo bimala weyinza okujja omusolo oguyimirizaawo ensako yaabwe. Wabula oluvannyuma bakkaanyizza ne bayisa ekiteeso kino nga disitulikiti ne munisipaali buli omu akutwala ebitundu 5 ku buli 10 kw'ezo ensimbi ezinaaweebwanga okuva mu bifo ebyo. Musaza kya Ddondo akabenje kagudde katwe mu Kampala enkya ya leero era owa boda boda abadde avuga endiima afiiriddewo. Omusasi waffe Sharif Lukenge yalina ebikirawo. Akabenje kano kagudde okuliraana ekizimbe kya Finance Trust wano mu kibuga ky'abaddugavu ekyekatwe era nga kaguddewo ku ssaawa nga 4 n'ekitundu. Emmotoka y'amazzi ebadde eva ku luguudo olw'Entebbe owa boda boda yagadde okugiyisa wabula bw'agiyisizza ate n'asangayo owa boda boda munne mu maaso g'ekimotoka kino olwo ne yeekoona ku wa boda boda n'agwa wansi w'emipiira gy'emmotoka eno ey'amazzi era bw'etyo n'emubetenta omutwe. Ababaddewo naaga bwe bagamba nti boda boda eno ebadde edduuka zambwa nti era wakati mu kwagala okuyisa ye yennyini yavuddeko obuzibu. Poliisi eyitiddwa mu bwangu obw'ekitalo era etuukidde mu budde omulambo n'egujjawo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago nga n'ekimotoka kino ekimutomedde nakyo kitwaliddwa ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ku lwakina na 8 akatonyeze 8 y'obujjajjo Lwasa Mayinja. Nze Munnabuddu Lukenge Sharifu wano mu kibuga ky'abaddugavu ekyekatwe. Musaza Mawogola omutuuze w'ekiryabula omugombola y'e Mateete abadde akulungudde Sabiti ennamba ng'anoonyezebwa asangiddwa yafiira mu mugga. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikirawo.
Richard Galabuzi ngona atemena mu myaka nga 48 omutuuze w'ekiriya bulo mu gombola ye Matete yasangidwa nga yatubira mu mazzi ag'omugachoja nafa nga ayimiridde ku nsomoko ya kya muganga Nkandwa n'ekikondere okugenda mu district ya Bukomansimbi. Okusinziira ku mukulu w'omugenzi ono Protazio Rukoda ne Salongo Festo Lwabona, Galabuzi yasembwa okulabwako ennaku 7 eziise bwe yali agenda okutegulula emigomo gy'ensonzi nga okuvoolo teyaddamu okulabwako era nga babadde bakeera kusamba nsiko okulabanga bamunoonya. Salongo Festo Lwabona agambye nti ono alabiddwa abantu abadde bakedde okusenya enku ne bawulira ekintu ekiwunya bagenze okwetegereza nga muntu yafanga ayimiridde mu ntubiro kwe kuyita poliisi n'eggyayo mulambo era ono bamusanze n'akacupa ka waragi mu nsawo ekiteeberezebwa okubanga osanga yali atamidde. Kikanga kwa kukyalo kya Muganga n'Enkandwa Galabuzi bamusanze nga mazeyiki yabula nenga akiridde mu nsomoko y'ekikondere kya Muganga nga yafa musanze mu mazzi ng'alabika entumbiro za mu mira ng'agenze okunyolola ensonzi. Nze Jimesakabito kula CBS wano Emaogola. Musaza Gombe ekyalo Kajumira omugombola y'ekifampa mu district y'Egomba kiri mu kutya oluvannyuma lw'abantu 8 mu maka 2 okuzuulwamu obulwadde lumiima mawugwe omu n'afa. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebisingawo. Famire 2 ku kyalo ekyo ziguddemu ekirwadde kya COVID-19. Maama w'abaana ekirwadde ne kimutta. Taata bamututte ku kitanda ng'ali bubi, abaana nabo bazuuliddwamu ekirwadde. Dr. Mijumbi Frederick nga ye musawo akulira eddwaliro lye Maddumu Gomba akakasizza nti abantu abo bonna babakebedde ne kizuulibwa nga balina ssennyiga omukambwe. Dr. Mijumbi agasseeko nti obuzibu bwe bwava ye mukyala kati omugenzi okulwala nti bwe yagenda essemba bule ne bamukebera ne kizuulibwa nti alina COVID-19 yadda buzzi waka n'abivaako obulwadde bwe bweyongedde n'addukira mu ddwaliro gye yafiiridde. Dr. Mijumbi alabudde abatuuze b'Egomba nti bave mu lubalaato baddemu bagoberere ebiragiro bya minisitule y'ebyobulamu n'agamba nti ne mu lumba lwa COVID-19 olw'okubiri ekyalo ekyo eky'Ekajumiro gye baasookera okuzuula omulwadde. Ye ssentebe w'Egomba y'ekifampa mu Gomba Ssebwami Christopher naye alabudde abatuuze n'abasaba nti bongere okugondera ebiragiro by'okuziyiza obulwadde obwo era n'ategeeza abatuuze nti balina okwewala eby'okugenda okuziika omugenzi. Ngeo kwe kumekirwadde kya COVID-19 abamu babadde balowooza nti kiweddemu naye ne waffe tufunye ekizibu olunaku olwaleero. Omutuuze wange omu afudde aba nebbawe mwesiga ali ku kitanda embeera mbi. Kwa CBS nze Patrick Serugo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda kanga komyawo tova ku laadiyo ey'obujjajja.